TV Embeera ya Evelyn Lagu yeyongedde okutabuka. Mama Fina alina kyamukoledde Bambi byonna mbina mugaale ngina kusaba subscribing ate ompere video no like bagita TV jimbana updates buli lunaku buli kanya kusaka amawulire agaba gatweninga kusajja basebba abinja kusana ebintu ebya bulijjo ngina kusaba ompere video no like ate subscribing onyigene ku kade ojja kufuna notification ngibetekayo video no ku TV jimba tumidego na jemusinziro kwanga mu Batumideko na jemusinziro kwanga mu following nembe bazo kwanga mu following TV jingina kusaba subscribing ate bambe mpere video no ka like yeyongere okutambula Evelyn Lagu Bambi Embeera yeyongera kutabuka lunaku olukya jiko nako olugulu nabatosizako video yemu nga njogera ku mbeera yonako olugulu bade bamubika ku mikutu emitimbagano era no yadusibwa mu ddwaliro ekkulu eriye Rubaga mu Rubaga hospital yadusibwa eri ssaawa eno gyali mpaka nakakati wabula Amafina mukyaliddeko kunage anamulambula koko Evelyn Lagu Obulwadde obukyaganye Bambi okubanga aterera Embeera ekyaganye Evelyn Lagu Embeera ekyaganye jukira makuga 2021 nga gutandika bali basonda sente okulabika nga atwalibwa mu ggwanga ly'ebweru alongosiwe era Mama Fina ya contributing obukadde bwali 20 yawayo obukadde 20 Mama Fina yabuwaayo obaza akola bikiteri amanyi sente zonna zibasonda ebise bisinga zikakana ziweddewo bugwi ziweddewo bugwi basonda sente nga zakujjanjaba Evelyn Lagu nezikakana tiziweddewo bugwi kwegamba abantu beebuuza sente ziragawa zibabeera basonze okubanga Evelyn Lagu atwalibwa mu ddwaliro ajjanjabibwe alongosebwe Esaala Mama Fina agezeko mu ddwaliro ekkulu eri Rubaga ogenda okumulaba embeera gyalimu embeera sinungi nnyo gyalimu embeera sinungi nnyo ono yazise n'okuzirika mpaka nakati tanadangulu Evelyn Lagu naye bannaye Katonda baneesi yandibadde ayamba mwana muwala ono alera kuba kalirengera ekifaananyi kyo nga bw'okirengera Evelyn Lagu bw'atyo bwe yali nga tanaba kulwala yali muwala ng'alabika bulungi naye bannange yenna akoze Evelyn Lagu akoze si yoli Evelyn Lagu ow'edda yali anyirira ng'akyali ne Medicine Ntongo omugagga Medicine Ntongo nga bakyayagalana Evelyn Lagu yali anyirira ne kati essaawa zino Evelyn Lagu embeera sinungi omanyi obulwadde bw'ensigo tebabuzannyirako Esaala Evelyn Lagu bagambye ali mu ggwanga ali mu ddwaliro eri Rubaga baagala mutwala mu ggwanga lya Buyindi okulabika ng'alongosebwa gye baagala okumutwala ajjanjabibwe ne Bambi embeera ye ekyaganye Mama Fina agenzeeko Mama Fina jukira yali yeeyama n'awaayo obukadde 20 okontributing okulabika ng'atwalibwa mu ggwanga ly'ebweru ajjanjabibwe ebiseera ebyo Evelyn Lagu yategeka concert naye ate baagisazaamu kwegamba Bambi buli concert gy'ategeka bagisazaamu bano abantu basazaamu concert za Evelyn Lagu balabika tebalina mitima sirabika ndowooza bintu biri awo tebirina na musaayi kuba omuntu ategeera ng'okimanyi sente zigenda kukola ku bulamu bwa muntu lwaki oba osazaamu ekivvulu kye kwa Evelyn Lagu agamba abantu bonna abasazaamu ebivvulu bye bonna abasinga abaagoberedde amateeka gababeera bataddewo ne bakiki oba waliwo abapanga tewali amanyi oba waliwo ayagala Evelyn Lagu afe nga buli kyapanga ayagala kikyonooneke bwononesi tewali amanyi gamba bitapole bya Evelyn Lagu obulamu bwe Bambi bo embeera sinungi nnyo ono ku social media abaana boogera ku mawulire gana basinga ne balowooza kino bya lubala naye si bya lubala to bannange Evelyn Lagu embeera gyalimu sinungi Evelyn Lagu embeera sinungi tuyinza okukola no video gwe nowooza kino byakusaaga bya lubala ato oddeyo nowooza nti byakusaaga si byakusaaga munnaye bino si bya miniino ebintu biri siriasi omwana muwala tali bulungi embeera sinungi obulwadde bumuluma bumazeewo wolabira nti Evelyn Lagu obulwadde bumuluma engeri gy'alabikamu n'okkoga yenna akoze siri mwana mwali yali alina omubiri gwe ng'akyali mu Zibairi family jukira Zibairi family nsi eri awo ntino y'amaanyi tebayinza okukwasaganya obukadde obwonna bonna baba beetaaga abanaabayambako nate buli bali bategese ekivulu kyali kijja kuyambako Evelyn Lagu okulabika nga ajjanjabwa mu mwaka gwa 2021 nga gutandika bali bategese ekivulu era gavumenti yali kugamba ebiseera waliwoko COVID-19 lockdown naye gavumenti yali esazeewo negamba ekivulu kibeere ebiseera ebivulu tebyategekebwanga naye ekya Evelyn Lagu bali bakitaddewo kibeere naye ate obaani yakirinyamu egeri ne bakiyimiriza tewali amanyi ebintu byaggweeraawo kati nejojuzi wano ku muganzi wa zaade ategesera ekivulu kye mu mwezi ogw'omukaaga era nakyo bakisazizaamu kati neweebuuza bana basazaamu ebivulu bye bali ku ki waliwo abagulirira nga baagala Evelyn Lagu afe tewali amanyi ng'amazima bitabula naye ng'embeera yo sinungi nnyo kugamba obulamu bwa Evelyn Lagu embeera sinungi nnyo yeetaaga essala zammwe embeera ye ekyagaanye embeera gyegaanye eya Evelyn Lagu obulwadde bukyagaanye okulabika nga mwana muwala atereera yeetaaga essala zammwe okulabika nga embeera etereera naye nga ye embeera ekyagaanye
Evelyn Lagu Obulwadde bukyagaanye. Buli ssaawa buli wabeeranga ateeratereeramu nga buddamu butabuka. Omuntu yenna alina ng'olina obuzibu ku nsigo oba ku mutima, kiba kizibu omuntu okubeera n'obulamu obweyagaza. Oyinza okukakkanamuko katono olwaleero enkya ne bitabuka. Bwetyo bibeera. Solution ebeera eriwo eba yakutereeza kiki ekikulumu oba okuggyamu ensigo eyo bateekemu ensigo endala oba okutereeza omutima gw'ogwo gubeere nga guli kiriya. Oba tojja kubeera bulungi ng'olina obuzibu kugamba ku bitundu by'omubiri ebyo byenkutegeeza okuli ekibumba, omutima n'ensigo. Kati Evelyn Lagu yeetaaga mutereeza system, yeetaaga mutereeza bulamu bwe okubaaka ng'atereera bulungi nnyo. Bwe kitaabeera ekyo tajja kutereera era akyatabuka nnyo g'amazima. Tusabe busabi Katonda sente zirabike, atwalibwe ajjanjabibwe, alongoosebwe, kiggwe nakyo bannaye. Mukazi wattu ng'alumiddwa obulwadde buno bannange. Weebuuza nti oba singa oba olina ssente ziyinza okumujjanjaba, Evelyn Lagu aba yeetaaga omuntu n'akwata bukwasi ssente omulundi gumu ne bafa n'ebyokusonda ne bamutwala mu ddwaliro mangu. Ono omwana agenda kufa nga ffenna tulaba Bannayuganda, nga ffenna tulaba agenda kufa ng'ate solution y'okumujjanjaba yabaddewo. Gye bali abalina ssente mafuna ebiseera singa yatera okuwaayoko ku ssente naye eriyo abalina ssente ng'asobola okuwaayo ssente. Kuba baminisita gye bali asobola okuwaayo ssente nti Evelyn Lagu bamutwala ajjanjabibwe. Kuba gye bali baminisita basobola okuwaayo ssente okulabika nga Evelyn Lagu ajjanjabwa. Gye bali baminisita bandibadde beekwatakwatamuko mwana maliro n'ajjanjabwa naye ng'agenda kufa. Bannayuganda ffenna nga tulaba ng'ate ssente nkiwa gye bali abaziina obwo obukadde 5 si ssente eri abantu abamu nga bazina ezo ssente obukadde 5 nga n'obukadde akawumbi akalamba ng'oli akayina. Si byangu naye nga Mukama Katonda bambi katumusabe ssente zirabike Evelyn Lagu atwalibwe ajjanjabwe. Musubscribinge